Of course, treasurer abaddemu era gwe kenyini gwo kwazo ne mpapula wali eriwe tusoya lingire nkwase mpapula zange ne nyingire office. So toyina ngeri yona jogenda nazo okujja konga yagenda kuba cheyo. Soka and a certificate eraganti ndi nominated era kati kitegeeza ku lunaku lw'okulonda oba okutandika okulonda nja kuba ntegeeza abawagizi bange basobole okunnonda ku position eno ya treasurer. Ndowooza buli omu agikutte bulungi position ya treasurer. Sisuubira nti tugiriko na bangi kubanga si kyangu kyakubeera ku bwa treasurer. So, be nominated. Iranga ntiko ntwala omukisa guno okwebaza buli omu ampadde ya device kweno position ne okwebaza Katonda okubeera nga nze nyimiridde wane saawa eno kuba treasurer bwa Uma. Nawuliddeko ndiko ne muganda wange Chaga. Ndiko ne muganda wange Chaga. Ebizibu ebibaddewo mu treasury office ya Uma mbisobola sebo kubanga byabaddewo. So ekintu ekyali kibaddewo tekisobola kubula solution. So kati ffe ekituleeta ne tuyingira mu office zino essaawa eno kwe kutereeza ebibaddewo naffe ate okukola omukululo gwaffe naffe ebinaatulema waliwo abajja okujja ate nabo babitereeze. Anvuddeyo kaseera kano kubanga nze ebiseera ebisinga ntekinga nnyo time okustudinga embeera. So ekintu nkitekinga nnyo ngezaako kistudinga okiyiga. So guno omwaka ku luno olunaku muzina ennaku mwenviriddeyo okutegeera nti kati Uma eno erina kuba y'abayimbi bwe tuteebereremu tewali agenda tubeereramu. Ate nga nze ng'omuntu mbirivinga nti wennyimiridde mu generation eno weewo nti bwe nkwata omukono ne ngugalula nkwata eno gye nva ne wano nsobola okulaba wendaga nti buli wamu ku mpimpi nsobola okumanya ebizibu ebiri wano n'ebiri wano. Kati nze ekyo mpudde sikimanyi nti abantu okuva bwe bategedde nti gavumenti edaana essente ze bimbadde sibimanyi. Nze ekyandeese kutereeza mbeera y'abayimbi era omulamwa gwange bwe gunaggwa mulindaba nga nkivaako ng'ekyo nkirese oba okugenda ku position eribeddako inshallah. Abayimbi abamu era balina entalo ne bannaabwe naye essaawa eno sigenda kugamba nti balina entalo ne bannaabwe nsobola obboogerera kuba nabo balina solution ku ekyo. Nze nga nze atalina ntalo na bannange manye engeri gye nkwasaganyizaamu ekintu kyange paka wano era nali neewala ebintu bwe bityo kyemanyi Katonda yali antegekera positioning eno. Ebiseera ebisinga obudde bwa ofiisi buba bwa misana ate oluusi tebutuyisa ku wiikendi. So ebiseera ebisinga tukola nnyo ekiro oba tukola nnyo ku wiikendi. So mu ofiisi bw'oba obaddemu keebere Saturday ojja kubeeramu mpaka ssaawa 7 osobola okuvuga emmotoka yo ne bw'oba ogenda Masaka 9 oba otuuse gy'ogenda okuyimba kagube mukolo then ekiro osobola okugenda n'oyimba oba eruweero era enkeera n'okeera n'ojja ku ofiisi. Bw'oba watonde wange oli mukozi oba ogenda kubeera mukozi obwo obugayaavu bw'abantu baagala kwebaka bwebasi. Kati ky'ova olabanga olwaleero size kwesimbawo ku bintu bya mukwano kubanga byo sibisobola nsobola nnyo ebintu bya ssente okitegedde. So ebintu by'omukwano era waliwo agenda okujja nga ye agenda kusaganya eyo position nze nzize nesimbewo ku bintu bya ssente
oba abantu balowooza mbu mbadde etawaanyizibwa naye nzize nesimbayo ku kintu kya ssente ate n'okuyamba abayimbi. Siri msajja mtiitizi nnyo kutuuka ku ekyo. We ntuukira ofiisi n'ebeegezze nga bampadde luumu bbiri mba mu kisenge ne mu ddiiro. Ofiisi tesobola kugejja ng'ozze oli ready. Obuzibu we buva kubeera nga toli transparent n'oyagala okubba ssente oba okulindirira ssente awe waba obuzibu. Naye bw'obeera ng'obwongo bwo bukola bulungi, nakyagaliza banno okimanyi, ofiisi tesobola kugejjera. Obuzibu bw'ensigo okwagala nze njagala umestepi nga estepi endala mu maaso ya financially mu kufuna ensimbi oba tuziggyewo oba tuziggyewa, tugenda kufuna engeri yonna gye tuzifuna zisobole okuyamba uma okuyamba abayimbi okubeera nga abayimbi babaako we badda. Si bino ebyo bantu okutandika otembeya abayimbi babakwate babapositioninge babeeko omutwalo omutwalo, simanyi kuwaayo omutwalo. No, omuyimbi alina okuba n'essente era ekituleese kubeera nga tusobola okulaba nga tuprotectinga ssente z'omuyimbi, tuzikuuma, afuna ssente. Okitegedde gyawa ssente ze, ssente ze zaatwaliddwa zivudde zitya? Babimaze dda mugundi yasoose intavyu gyetwasoose okukola abange yabimaze. Essaawa eno ebintu ebimu tulina okuba nga tubidiskasingako ne komiti nga bwebunaaba kugironze. Abantu bwe banaaba bagironze ebintu ebimu binene nnyo okudiskasinga obw'omu oba tekisobola. So oba weetaaga pulezidenti, weetaaga vaisi, weetaaga sekuritale, mutuule mukidiskasinge. Oda final channel kuli tulina omukulu Sewa Sewa. Yes. Azize okubeera nga avuganya mu uma. Kyogere nti nzize leero ng'ate abantu bazzaayo. Abantu baba bazzaayo ng'ozeerera emikono ginaawera. Emikono Katonda wa buyinza. Mfunye gisinga obungi. Era kyenkakasa obwe tunaatuukira saa mukaaga ze balambika njakuba maze okufuna emikono gyonna. Oyagala kifo ki Sewa? Njagala ba general secretary. General secretary abaakola ki? General secretary y'oyo omukwanaganya omuwandiisi ssaabawandiisi waawuma. Yesebo. Tukulabye ebbanga ddene ng'oli emabega wa Kenzo. Yesebo. Ekindowoozesa nti nno organization ogitegeera bulungi, olinayo wadde ate waddukayo saabitegeera bulungi ebya big talent okuvaayo naye. Big talent kambyogero katono. Big talent twakkaanya neyali mukama wange mwami Eddie Kenzo ne munyonyola nti nkuze. Omwana bw'akula ava mu maka ga kitaawe n'agenda ate atakule. Omwana bw'alibira ku bujje wa kitaawe ate aba afuuse kikonwa. Twakkaanya ne mukama wange nanzikiriza nange ngende ntandika oluwalo olupya olwange. Sikiru yogirese kuba chenjo bebaza big talent. Yali organized bulungi nyo. Music ekisinga okuba ekizibu mu music industry. Kangambo oba eri ani rule oba teyina organization era batono nnyo abali organized. Sikiru yogirese. Generally musically tuyina problem ya administration. Ebadde tusumbuwa ebbanga. Naye njagala okutegeeza bannayuganda wamu ne bayembi bannange nti nze mbadde mu bintu bya leadership okumala ebbanga. Emabega kaawo nesimbawo ku bwa mmeeya era bannamakinde bampa obulu nali wakusatu. Mugombole namba ye makinde kale no kitegeeza leadership skills nina nyingi. Walina mbulera walina ki? Saina mbulera na ina balubu. Balubu. Na ina balubu. Era mba kuba kwambulera. Kuba kwambulera wangiridde. Era wali wakazanya wakajamu na yenga bomanyi. Politics is politics always. Osiri kano bako ne wojira nola ba woyitira. Esebo. Abayimbi basubire ki? Senga baba kukasiza obajino sekuitari. Ekisoka ngo bukuru. Abayimbi nyagala bamanyi ndi musajja mukuru. Kitegeeza ensonga zonna nzikwata ngeri ya kisajja kikulu. Ekyokubiri ninamu leadership skills ez'amaanyi ddala. Ekyo nno kitegeeza nja kusobola administration bulungi. Ekyokusatu njagala okutegeeza baganda bange abayimbi nti music tumuyimba naye twetaagamu n'obukulembeze obw'enjawulo. Obwo bukulembeze obugenda tusengula naffe tuve ku level emu tugendeko ku ndala tufaaneko ng'amawanga ag'ebweru. Owulira abayimbi bali organize abayimbi bali ekyo nno ky'owulira nti abayimbi bali organize sirina kwe kiva okwo kwe tuliko kati kye tutandise okuluka
tulabe nga tuyina kyetutuukako ekigenda okuyamba music industry mu bufu bwennyini mwenzijidde. General Secretary abadde mukyala Phina masanyalaze. Entalo nga zibadde nnyingi. Ezo zetwagala okujjawo. Entalo ekizireeta ebiseera ebisinga. Obutakwatagana n'obutamanya butya bw'olina kukwata bantu. Ekyo nno kye kiviirako entalo ennyingi. Oli ready okubeera ng'ogenda kusooka osaanyewo entalo ezo. Nze kye nsooka okukola nga nyingidde office nkyeyama maaso ga kamera kwe kusooka okubridginga omuwaatwa ogubaddewo between ba upcoming artists n'abayimbi ab'amaanyi. Ogwo gwo njagala kusooka guveewo. Omuyimbi gye buva ne bwenkana n'Abaganda balina olugero olugamba nti omuyimbi taba muto. Kitegeeza nno upcoming natali upcoming bonna babeera ki? Bayimbi. Kuba Katonda aba yakuwa ekitone kyekimu nga n'okyoli kyeyamuwa. Yadde kino kiba kikyali kito nga kijja kukula. Awo we ntandikira. Entalo oyagala tusooke tuzimalewo. Ezo entalo zisooke ziveewo. Abantu beere ku minzaani y'emu. Tuleme kubeera ng'onawala n'ono, onawala n'ono. Okitegeera? Yes. Sewa. Yes, membership ya UMA. Simanyi bwekola. Aba registering nga ne babeera nti tokkirizibwa kweyongerako kiki. Membership ya UMA nze nafuna omukisa nafuna ku membership era yasookera ddala. Of course nze ne bannange nga bataano. That is big bigger edikenzo n'abalala. Fe twafuna ku membership era yasooka. Yasookera ddala. Ne twakisasula nga 2,000. Okay. Era membership oyo twawa ne batuwa ID. Kaminge yali yalaba nga yatandise jjo okuyimba. No. Ate ekibiina bwe bakikolera yali tanaba kutandika. Kyetoofu. Kati nno ezo ensonga za tugenda okukola ko tuziteke mu lwatu. Abayimbi yemu ku organization oba tundu ku ggwanga lino erya Uganda. Kitegeeza tulina okubeera abeerufu nga buli kye tukola kiri mu bwerufu. Awo nno we tugenda okusimba ennyo essira. Tubere berufu eri buli muyimbi ayagala okuyimba kubanga ekitone sinsi ye kigaba Katonda ya kigaba obukulembeze bwa mubugenda kola botya okulwanyisa politics ali mu organization ene ya UMA kwa olaba yali etandika yali so NRM leaning ngira buli omaga obagenze aba UMA ya NRM bichi mugenda kola mutya okulwanyisa politics so kyenyangala okutegeeza baganda banga bandaba namu abampuliriza nti saawe eno politics yajula buli wamu. Naye olw'okuba nti guno omujiji mupya ogwetaaga okukolera ng'awamu ffenna oba oli wa kibiinakyo oba oli wa kibiinakyo oba oli wa kibiinaki tujja kusobola okutambulira wamu kubanga ffenna omujiji ogwagala okuyingira mu bukulembeze bwa UMA tulina gye tuva aw'enjawulo kati nno kitegeeza tujja kwegattako bali be baayitanga luli tubeere eddoboozi ery'awamu. Kale tukwagaliza buwanguzi Sewa. Amina. Na Mikisa Myerere. Amina. Baganda bange aba bayimbi bannange amanya temugera bila Sewanya na Malcolm James aka Sewa Sewa njagala wa General Secretary dero muko mbako myao mpapula balonda di balonda emyezi ebiri maso nga tumaze okuyega ekimala banga Uganda nene of course tulina okuyega na dalafe abali kumutendera guno oguliko waggulu oguliko waggulu tukuyega Uganda yonna ekyo nno kitegeeza balina okutuwa emyezi ng'ebiri tutu akole campaign tutalaga abayimbi abenjawulo tusobola okubasaba obululu buno batuwagire ate tugende maaso n'ebitone byaffe kale tukya kavalinga UMA empapula zikomawo leero obunako nazibira tujja kuba tusobodde okutegeera oba oli an opposed kuba olaba empapula olese leero okunoonya emikono kiregeza ekifo ekyo babadde bakitidde olina gw'ovuganya naye mvuganya madamu Phina mbuliddeko na Lantonics. Awo bemvuganya nabo benna akawulirako. Ye Phina tumujjemu kuba ebintu biraka tebitambudde bulungi nnyo ku side ye. Tonics sinalaba mpapula ze. Ajakuzireeta mpuliddeko. Mpuliddeko ndi ati badde mmanyi obunaazibira nga bagamba Sewa Sewa ali an opposed. Mpuliddeko nga jana ye era kisoboka omanyi ekisa kya Mukama we kibeera ebintu biyinza okwefuula bityo ogenda okulaba nga ndi an opposed. Nga ne campaign ino zodda mundo. Ate awo mba mundo bantu mba nayise mudda. Oda final channel. Kale. Sopi.
Kadongo kamu ayimiridde atya mu ggwanga. Kadongo kamu ayimiridde si bubi naye nze nzize mbakiikirire nga nze nagwami press. Njagala bapa akazina banjogere ebigambo byange bizibuwe bitu. Geosteady black man. Oze. Nze wendi nyo. Kifo chicho tugenda ka. Treasurer. Uma treasurer. Yes. Uma treasurer. Wanje? Akalulu. Simanyi na yenze. Chimanyi iti. Katonda ya tusingo kumanya katiku echo. Kupati echo tetumanyi. Na yenga. Fetu ino kwesi mbao kubanga industry la yafu. Kadesa weno generation yenu webanga yesi mbe uchitegeza. Eri wakati wa generations nyinje sobolo ziku wasaganya. Olu simba ntege ila jendaga echeta agisayo neno jembache echeta agisayo. Uchitegeza. Dhani ukube ilanga ni ndako saidi wene kubido kubanga ate sitegeza saidi ya mche yitaga. Ndo za chuchichibula mpolitics wa vitongo le visinganga balu ndaba. Wanje? Tukoyo kubanga chitongole cha bayimbi nga techifugiwa bayimbi kati bayimbi kati abategere mbera yabwe abategera bwe basula abategera music wako stinga abategera audio wa sente meka so chintu cha bayimbi sawe abantu ataba ina responsibilities yeah. Yeah, uma ina gunzi nyingi, jasanga ba DJ, ba presenters, bani. So, neka timzengo muyimbi. I've come here kubanga ensonge singo bukulu mu uma yabayimbi. Yechasinze obutakubira nga tennatereera. Yechasinze okubira nga tennatereera. So, nze ndi wano kutereza nnyo okusinga ekyabayimbi. Ekisiibo kyo kirungi alhamdulillah. Yeah. Tutambula bulungi era ndaba. Tosobola kusiiba ng'osiibira ddala ebintu ebiri serious n'osiiwuuka. Ondaba? Ebiri serious tosobola siiwuuka. Anyumiza gwakuwa. Wewe simbye olabyewo obuzibu ki kuba ogenda okujjawo. Wene simbye obuzibu bwe ndabyewo nti. Abaddewo. Abaddewo? Asirabawo obuzibu. Kubanga. Musajja mathematics mutegera bulungi nnyo finances nzimanyi ate ne sentence zikutte ng'omuntu ngate zange so kyenda byewo ekintu ekibeera mu buzibu bw'eyo position kibeera nti omuntu okubeera nga talina kimala kubeera nga ate akwasaganya abantu ate abamuwa ssente ate oba tulina kimala tebasobola kutrustinga na ssente. Bigayi yaliwo tetuganye naye yakwasaganyako kye yakwasaganya kati saawa eno nze nneesimbyewo. Waliwo uma ekizibu kye balina nti buli kisanja kijja n'abantu bapya tebadda. Abantu tebadda kubanga ndowooza sisuubira nti tubadde nnyo organized okutuuka wano. Chemanyi nti osoma P1, P2, P3. Engeri gy'obeeramu organized mu P5, CMU ya P1. Kati saawa eno wetutuuse. Engeri gye tusobola okwasaganyamu ekintu. N'amaanyi ge tuleese ng'abayimbi okugamba nti maani tukooye nonsense w'abantu abafuga industry. Oluusi abantu baba kunyumiza n'amaanyi nga tobategeera. Nga tobamanyi, tobawulira nga nako, tomaina kyakola, tomaina gy'abeera. Nga yagenda obafuga ate, toyinako na connection. Naye kati wano bobo orepresentinze abantu abakumanyi abamanyi haso yo abamanyi ki omuntu anga gasobola okukontaktinga n'agamba owaaye. Ekintu kino kiri bwe kiti. Lwaki tekiri bwe kiti? Lwaki kiri bwe kiti? So nsuubira nti kalulu kange. Okusinga kasente kabaleesa akagenda okufuluma n'emmotoka. Nze ndi musajja musiraamu eyali agenzekenga ebintu by'okuliirira obusentesente mba sibisobola. Sente zange ze nnina zimala. Yeah. Fetuze kukuza industry. Abantu abasinga waneno tuze tubeko kye tutereza osanga kinaaterera ku generation yaffe. Bwe kinaagaana tunaabaawo at least muziziko gwe tuteekawo ogunaakitereeza ku generation eddako. Wajide mu office waliwo ababanja sente zaida. Mugenda soka bakiriya lingo bebya. Of course boyingira office balina kukwa sempa pula o balancing sente ziyingira bandi be mino sasula mbanga ki dinadi.
Narwachi, na D. Temuli ya D chukumi.